Mukama yeebazibwa abooluganda mbalamusizaako nnyo mwenna ne mmakya g'olwaleero. Nzikiriza Katonda nti muli balamu. Njagala tufune akadde mu kusaba. Tufuneyo akadde mu kusaba. Twebaza Katonda oyo abakuuma n'abawanguza mu buli nsonga na mu buli kigambo. Leero njagadde tuyite wano mu Zabbuli ey'enkaaga olunyiriri tugenda kusoma lwa 16 paka ku 18. Actually ne bwe tusoma paka ku lwa 20 ennyiriri ezo nnya. Ennyiriri nnya ez'ebyawandiikibwa. Bayibuli esomesa bw'eti. Mu Zabbuli 16 olunyiriri 16 Bayibuli egamba, "Come and listen, all you who fear God. Let me tell you what he has done for me." Nti mujje muwulirize mmwe abatya Katonda, nti kambabuulire ebyo Katonda by'akoze eri obulamu bwange. Tuli mu Zabbuli, abatuuse Mukama bawa omukisa. Nengerayo Sister Topista amaze okutuuka, God bless you. Tuli mu Zabbuli ey'enkaaga olunyiriri lwa 16 lugamba nti, "Come and listen, all you who fear God. Let me tell you what he has done for me." Verses 17. "I cried out to him with my mouth. His praise was on my tongue." Omuwandiisi agamba nti abange mukuŋŋaaneemukko mujje mbabuulire Katonda by'ankoledde. Sister Olivia, you are welcome. God bless you. Nagambye nti mujje mbakole ntya, mbabuulire Katonda by'ankoledde. You come and listen, and I'll tell you more so, you who fear God, and I'll tell you what God has done for me. What God has done for me. So, obujulizi nsonga nkulu. Leero tetugenda mu bujulizi naye twagala kusaba. So the writer ayita mikwano gye, ayita abantu bonna abatya Katonda ng'agamba bannaye mujje mbabuulire Katonda by'ankoledde. Katonda by'ankoledde. Era ng'atulaga nti engeri Katonda gy'abimukoleramu ekkubo lye lino. Number 17, "I cried out to him with my mouth. His praise was on my tongue." Tinnakaabirira Katonda n'akamwa kange, era n'amatende ge gaali ku lulimi lwange. Olunyiriri lwa 18 olwo ndwagala bwebeera samoni olwaleero mba njagala kufunira lunyiriri lwa 18 lugambye, "If I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened." Mbusenga ekigambo cherishing mu Luganda kye twaliyise okubiitabiita is loving something preciously, ng'okyagala, ng'ate okiwaana, ng'okikuuma, ng'okiwolereza, okisafeguardinga, ng'omuntu atambula ng'alina ekyomuwendo kye. You cherish it. Okitwala nga it is a priority, kitwala ekifo ekisooka. Agamba, "If I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened." Senga nali nkwesa ekibi mu mutima gwange, senga nali ntutte ekibi okuba ekintu ekyomuwendo mu bulamu bwange, senga nali njagadde ekibi mu bulamu bwange, kyaliziyizizza Katonda okumpulira, kyaliziyizizza Mukama okuwulira essaala yange. Omuwandiisi ali very clear. If I had cherished, kandabe mu Luganda bw'akyogera, then we tunaamala njagala tusabe. Agambye nti mu 18, "Bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire." Bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire. Ekyo nakyo kirungi, atulaga nti
ekibi kitandikira eri mu kulowooza, kitandikira eri munda. Agamba bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire. Ey'Oluzungu egambye nti senga nabiyitabiita, if I had cherished, senga natwala ekibi okuba ekintu ekirungi, okuba ekintu ekyomuwendo, okuba ekintu ekyokwenyumirizaamu, okuba ekintu ekyokwewanyisa nakyo, Mukama teyaali mpulidde. Mukama teyaali mpulidde. Mikwano gyange njagala kubagamba nti olumu ku lutalo lwe tulina okulwana bwe tumala okulokoka, lwe lutalo olw'okukyawa ekibi, nga tukikyawa nga Kristo bw'akikyawa, nga tukikyawa nga Katonda bw'akikyawa. Ekibi mu bulamu bw'abantu bangi kikomyewo mu maanyi mangi, ne kiddamu ne kifuna ground, ekiddamu ne kifuna emirandira. Obwesanga naddala wabeera okuddirira, wabeera okunafuwa, ng'ebintu bye wali owangudde bikomyewo, ng'obunafu bwe wali owangudde bukomyewo, nga ekintu ku mulundi we walokokera oba we wakiwangulako kye walengera nga kiri mu distance, ogenda okulaba nga kikomyewo, kiri part and parcel of your life. Ekintu ekyo batulaga nti ekkubo erikijja mu bulamu, number 1 kukikyawa. Kizibu mu bulamu obw'obulokozi okuwangula ekintu ky'oyagala. Kizibu okweggyako ekintu ng'okyagala. By the way, ebibi ebigwa mu by'otayagala nga wasangibwa ne bwe wali tonnalokoka tobyagala, kizibu okukukwata n'okuwangula n'okuwamba. For example, senga wali toli munywi wa sigala, nga tonywanga na ku sigala, ng'omuzimu gwa sigala tegukuyingirangamu, nga bwe wali tonnalokoka nga n'aba munywa obeewuunya. Amazima gali nti bw'olokoka ne bw'ogwa ne bw'obackslidinga era kizibu okugenda n'onywa sigala gw'otwanywanga. Naye Bayibuli esomesa egamba nti ekibi ekiwalula omuntu, ekyo ekikema omuntu, kibeera lye lwaki sisoma olunyiriri olwo, adde saagala genda mu kubuulira olwaleero. I really wanted us to pray. Naye olumu olunyiriri we lunnema okuparaphrasing nga bwe luli, mba njagala at least ndusome busomi, nemeddu paraphrasinga. Okuparaphrasing kwe kwogera olwogere not exactly nga bwe luwandiikiddwawo, naye n'olwogera nga bw'olutegeera oba bw'olujjukira. Naye mu Yakobo, ekitabo kya Yakobo essuula esooka olunyiriri lwa 13, mu Yakobo ekisooka essuula ya 13, Bayibuli egamba bweti, when tempted, no one should say God is tempting me, for God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. But each one is tempted when, by his own evil desire, he is dragged away and enticed. So, Bayibuli etulaga nti every one of us, buli akemebwa ge bagamba nti yakemeddwa. Ate era mu kiseera ekyokemebwa abantu bamanyi nnyo okwekwasa abantu. Aga ekikulu naye ye yankemye. Ekikulu naye yakawala ako, lwaki ketutte wa musumba, ye lwaki akawala ako, lwaki omusajja oyo wabaawo ebintu ebyo bwe bityo. Naye Bayibuli okusinziira ku nsomesa yayo egamba, but each one is tempted when by his own evil desire he is dragged away and enticed. There is what we call an evil desire. An evil desire. Eri mu Zabuli kyayise thoughts. Mbusenga nalina ebirowoozo ebibi mu mutima gwange. Kino Owooluganda bwakyogedde, bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire. Okulowooza, it begins with thoughts. Onagamba nti evil desire eno, evil desire eyebeera ne inclination kwekyo Katonda kyakyawa, kwekyo Katonda kyatayagala. Inclination yeyo, evil desire eyo yetudraginga. Dragging, Oluganda bwe tuba bakuvuna ekigambo dragging. Ekigambo dragging kuba kuwalula. Kuwalula okutali kwa mirembe, okutali kwa kusika. Ekibi tekikusika, naye bwe kikuteekamu eddobo kikuwalula. Kikutwala lw'amaanyi, kikutwala
tosobola kweziyiza kikutwala tokyasobola kwekontrolinga. It takes you, it draws you, it drags you. Dragging chikukwata ne chikusindika nampaka chikusindika, because it is a force. Evil is a force. Evil will be money. So agamba evil desires, each one is enticed and dragged. Then after desire has conceived, it gives birth to sin, and sin, when it is fully grown, gives birth to death. Mbwe eyo desire bwebeera olubuto yezaala kyebayita ekibi. So wano bwe tubadde abadde omuwandiisi atugamba nti banaye mujje mulabe Katonda byankoledde. Bwe namukaabirira, bwe namusaba nga n'amatendo ge gali ku lulimi lwange, kubanga bwe senga nakuuma ekibi, senga nakuuma ebirowoozo ebibi, kale wano balina ku ddaala lya birowoozo, tebali ku ddaala ly'ebyo by'otadde mu nkola, bali ku ddaala lya birowoozo. Evil thoughts. Birowoozo ebitali bya butuukirivu. Mbwebyo bwe tubikuuma mu mitima gyaffe. Badde nkugamba nti erimu ku ddaala eriwangula kyebayita ekibi. Nga naawe okimanyi ekyo kibi, ng'okimanyi nti ekyo kibi, ekimu ku bintu ebikiwangula bakiyita kukikyawa. Kizibu omuntu okuwangula ekintu kyayagala. Awe twabadde teri omuntu okuwangula ekintu kyayagala. If you love something, nga you love it deep within your heart, ng'okimanyi kibi, Katonda takyagala, tekimusanyusa, naye nga naawe olina feeling zaakyo, nga obw'obuntu omubiri gwo bwe gugolokoka, nga olina feeling zaakyo, kiba kizibu nnyo okukiwangula. Naye ekintu ky'okyawa ate kizibu nnyo nakyo okuwangula, kubanga kikusanga olina force emala okukiresistinga, tekirina nakubo muggwe, tekiba na wakuyita. Verses 19 agambye, but God has surely listened and heard my voice in prayer. Praise be to God, who has not rejected my prayer or withheld his love from me. So ojja kusomerako ebyawandiikibwa bino ebirala nga Yubu essula eya 22 olunyiriri olwa 21 paka ku lwa 30. Ojja kusomerako ne Yubu essula ya 11 olunyiriri lwa 13 paka ku lwa 20. So kyenjagala okutusabira olwaleero kwe kuba nti Katonda akoleeza omuliro muffe ogukyawa ekibi, ekibi tukikyawe, ekibi okikyawe. Oba oli mu presence yaakyo oba tonnabeera mu presence yaakyo, munda muggwe ebeereyo obukyayi bwakyo. Tusabe Katonda ateeke obukyayi bwakyo mu bulamu bwaffe, bwetyo bwe tuyinza okusobola okukola ebyobutuukirivu. Naye ojja kwesanga emirundi mingi ng'abakkiriza ng'abalokole tulemererwa okukola ebyobutuukirivu mu bulamba bwabyo, just because muffe temuliimu bukyayi. Mukama yeebazibwe. Olwabadde obuuza yes, tugambye Yubu 22 ne olunyiriri twagambye kuva ku lwa 11 paka ku lunyiriri olwa 30. Olwabuuza ebyawandiikibwa bye twogedde. Simanyi oba mbyogedde speed mu nsaasire, nyinza okuba mbyogedde ku speed. So naye tugambye Yubu essula eya 22 olunyiriri olwa 21 paka ku lwa 30, ate era ne Yubu essula ya 11 olunyiriri olwe13 paka ku lunyiriri olwa 20. Yes, Job chapter 11 verse 13 to 20. So bwekityo bwekiri. Nolwekyo today morning as we are praying, katwogera ne Mukama nga tusabe ekisa ekyo ekitukyayisa Katonda byakyawa, Surely I tell you, bwe kinaakukkako teri kibi kiriyimirira mu maaso go ne kikuwangula. Teri kibi kiriyimirira mu maaso go ne kikuwangula. Lwaki? Kubanga Katonda ajja kuba akusiirinze, ajja kuba akugemye okubeera
nga tekirina kkubo muggwe naye ebibi ebyo ebibeera n'ekkubo mu bulamu bw'abantu bimaliriza byebibakuba byebibamegga byebibasuula era n'abagwa bebaga nti gundi yagudde kale gundi yagwa era bwagwa omusanga mu mizeege giri egyamuwalulanga egyamwentayisinganga bwe liba lyali tamiiro omusanga yazzeemu n'atamiira bwe liba yali kunywa sigala oddamu n'omusanga yanywedde sigala we bwe buba bwali bwenzi era ogenda okulaba ng'ekimututte ekimusudde bubadde bwenzi mwe temulabyeko abantu n'alokokera mu kkanisa ng'ali virgin kankyogere nga bwe kiri naye n'amaliriza ekintu ekyo ne kimwentayisinga ne kimutwala ne kimukuba ennume y'ekigwo kyokka ate nze obulumi bwange obusinga bubeera ku muntu agwa n'asigala waagudde nze mba ndowooza bwe nti yes you've been enticed ogudde naye rise again ddamu ogolokoke owanguddwa naye kkiriza oddemu ogolokoke ate era ekirala tofuluma mu kkanisa tova mu baaluganda tova mu kkanisa kubanga weewali obulamu obulokola mulimu abantu abamu afuna okusomozebwa ng'okwo n'addirira n'anafuwa n'abivaamu bulamu n'abusuula eyo naye nkubuulira mazima obulamu obuwona obulamu obusumululwa bwe bulamu obubeera mu booluganda n'olwekyo bw'oba olumbiddwa bw'oba ogezeseddwa kubanga ate mulimu n'abalala nga kijja kukusuula amalala go nga ge gajja okukubisa ekibi lwaki owala olw'otuuka ku ddaala erirowooza nti kati ggwe oli Ssaabakristo nti kati ggwe oli assistant Holy Spirit era nga namuli munda mu ggwe namu ebirowoozo ebigamba ye kati nze nga nnyonoona ntya nga Yesu nga nalokoka nga nayatula n'okubatizibwa n'embatizibwa nga najjula omwoyo kati nga nkeera ntya ku makya n'ennyonoona kati ate ggwe ekijja okukusuula ekijja okukuleetera okugwa ekijja okukuleetera okuwangulwa ekyo kyolowooza ekyo nti tosobola kugwa ekyo kyolowooza ekyo nti tosobola kuwangulwa ekyo kyolowooza ekyo ekikuyitamu ng'ekirowoozo nti bagwa baagadde ekyo ojja kubeera naawe oba n'oluggi lw'okoze otya lw'ogguddewo Mukama yeebazibwe. So you open up a door and the devil gets an access. Gets an access. N'amaliriza ngera akuwambye n'amaliriza ngera akusudde. Just Katonda olumu olujja aluleka just to prove to you nti ebyobulokole simaanyigo. Just to prove to you nti kitwala Katonda omuntu okuwangula ekibi. Just to prove to you nti kitwala kisa kya Katonda. Kati ate olumu naddala omuntu bw'atyo ng'abadde yalinamu engeri y'amalala bwegatyo agalowooza nti ye tayinza kugwa tayinza kulemera tayinza kukola kibi and so on era ng'alaba abagudde ng'abatunuulira ng'oba kiki ayagatte bamusemberera bajja mumusiiga ebibi byabwe. Omuntu bw'atyo Katonda asobola omuleka n'agwa mu kibi naye for lessons purposes to understand the grace of God. To understand that salvation is all about the grace of God. Kisa kya Katonda kye kituwanirira, kye kitusobozesa, kye kituwanguza, obusobozi obwo obwa Katonda bwateeka mu ffe ne tufuna obukyayi eri ekibi, ne tufuna obutakolagana na kibi. Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukuwa ekitiibwa tukugulumiza. We thank you for this day, O God. We surrender our lives to you. Mukama twongere okujja gy'oli nga tusabaayi Katonda omulamu nga Dawudi bwe wakiteeka ku bulamu bwe. Mukama Dawudi akyogedde n'agamba nti mazima ddala senga nalina obutali butuukirivu mu birowoozo byange, senga nalowoozanga obutali butuukirivu, Mukama teyali mpulidde, nti senga nabiyitabiita, if I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened to me. Mukama omuyinza w'ebintu byonna tukomawo gy'oli nga tukkakkana mu maaso go nga tugamba ayo Omwoyo Omutukuvu otusaasire osonyiwe Mukama
onsaasire buli ssekinnoomu ku ffe Mukama omuyinza w'ebintu byonna buli omu nga bw'ayatula Mukama sonyiwa ku lw'obutali butuukirivu sonyiwaayo omuyinza w'ebintu byonna wonna bwe tutatambudde nga bwe kitugwanira Mukama wonna bwe twonoonye mu maaso go Mukama muyinza w'ebintu byonna otusaasire nga tukyawangulwa ekibi nga tukyawangulwa emirandira gyakyo nga tukyawangulwa obusungu nga tukyawangulwa obulimba nga tukyawangulwa obukyayi nga tukyawangulwa Mukama obubi obwo obutuula mu birowoozo obwo obutuula munda omuyinza w'ebintu byonna otusaasire Yesu osonyiwe obutali butuukirivu Mukama sonyiwa nkwegayiridde Katonda wange n'amakya g'olwaleero twerongooseze neerongoosezaayo Omwoyo Omutukuvu munda mu nze Mukama nsaba munda mu mitima gy'abaganda bange mu mitima gy'abawoocazi Mukama omuyinza w'ebintu byonna tusaba ekyama kino ekyokubeera ng'oteeka ekisa mu ffe ekyokukyawa ekibi okukyawa Sitaani n'ebikolwa bye okukyawa Sitaani n'emirimu gye okukyawa ekibi Mukama waleme okuba enkolagana mu bulamu bwaffe Mukama waleme okubeerayo ekirowoozo munda eri ekirowoozo okusidelininga n'ekibi Mukama ekirowoozo okussa ekimu n'ekibi ayi Katonda ekirowoozo okussa ekimu n'obutali butuukirivu bwonna omuyinza bw'ebintu byonna golola omukono gwo ayi Katonda otuzze bujje enkya y'olwaleero otwegogolere Mukama otwerongooseze Yesu otwerongooseze ayi Katonda longoosa ebisenge by'emitima gyaffe longoosa ebisenge by'endowooza zaffe Mukama twewaayo gy'oli gwe yajja ku musaalaba e Gologoosa n'ofa ng'olwakuwangula kibi ekyakutwala ku musaalaba kyali kibi senga tekyali kibi Mukama tewaaligenze ku musaalaba senga tekyali kibi tewaali kubiddwa misumaali mu ngalo senga tekyali kibi mu bulamu bw'abaana b'abantu tewaali kubiddwa misumaali mu bigere senga tekyali kibi Yesu tewaali teekeddwako ngule y'amaggwa senga tekyali kibi mu baana b'abantu ekyali kyatulema okuwangula ekyali kyatuwamba ekyali kyatuggalira ekyali kyatusiba Mukama wange Yesu tewaali fumitiddwa fumu mu mbiriizi omuyinza w'ebintu byonna senga tekyali kibi tewaali lese bitiibwa by'omu ggulu n'ojja ku nsi otufiirire n'ojja ku nsi ne weetowaza n'otwala eddaala ery'obuntu n'oyambala omubiri n'okkiriza okufa n'okufa okw'okumusaalaba Mukama senga tekyali kibi senga tekyali kibi tewaali kubiddwa miggo gye wakubibwa senga tekyali kibi Mukama tewaali wanikiddwa waggulu ku musaalaba senga tekyali kibi Yesu senga tekyali kibi tewaali lese byonna n'ojja eri abaana b'abantu naye ekibi kyekyakuleeta Mukama gwe mutango gwakyo gwali gwatulema okusasula omutango gwakyo gwali gutufuukidde munene omutango gwakyo gwali gufuuse munene Mukama nga gubanja bulamu Yesu n'ova mu lwemu y'abakatonda n'ojja mu lwemu y'abaana b'abantu ojooka oggyewo amaanyi g'ekibi olyoka owangule Mukama ekino ekyama ne kikutuukirirako ekigamba nti naye ekibi awo kyempeera yaakyo kufa kyempeera yaakyo kwekufa kyokka gw'ataalina kibi n'obalibwa okubeera omwonoonyi n'ottibwa ku lw'aboonoonyi Yesu tukomawo mu maaso go tukomawo gy'oli ayi Katonda otusaasire Mukama otusaasire ayi Katonda olw'okuba ekibi tetukitegeera tetumanyi maanyi gaakyo tetumanyi bwekikola kitulema okukyawa ate olw'olwo nno ne tutwala eddaala eddala ne tusala ne tukuyimirira ku ddaala lyakusalira abalala misango ne twewuunya bawanguddwa ne twewuunya bagudde ne twewuunya balemereddwa nga tubeewuunya bwewuunya kubanga tetumanyi maanyi gaakyo kubanga tetumanyi foosi yaakyo naye Bayibuli eyogedde n'egamba nti ekibi kidraginga someone is enticed someone is dragged kitwala omu ne kimusindiikiriza ne kimuwalula lwampaka ne kimuwalula lw'amaanyi naye enkya y'olwaleero Mukama tweggulawo gy'oli ayi Katonda nzigulawo emmeeme yange nzigulawo ebirowoozo byange nzigulawo omutima gwange Mukama nzigulawo obulamu bwange ayi Katonda nga nkwegayira nti nnongoosa nga nkwegayira nti neetukuliza nga nkwegayirira Omwoyo Omutukuvu longoosa obulamu bw'abawoocazi Mukama longoosa obulamu bw'omuwala oyo ayi Katonda longoosa obulamu bw'omwana ow'obulenzi oyo Mukama longoosa ayi Katonda ow'eggye okuviira ddala munda Mukama osonyiwe ku lw'obutali butuukirivu osonyiwe ayi Katonda ow'eggye wetwegulumiririza mu malala wetwerowooleza nti tuli bakitalo wetwerowooza nti ffe twawangula wetwerowooleza nti ffe twamala omuyinza w'ebintu byonna amakya g'olwaleero golola omukono gw'otuyambe golola omukono gwo Katonda wange betenta obubi obuli mu ffe
tukyayise ekibi Mukama, tukyayise ekibi Ayi Katonda, tukyayise obutali butuukirivu, tukyayise byokyawa, nkyayisa Mukama, nsabayo Katonda wange, nsabayo ekisa ekyo ekikyawa byokyawa mu nze, ekikyawa byokyawa Mukama, nkwegayiridde Katonda ow'eggye, nkwegayiridde Kabaka w'abakabaka, otutaase Mukama, ffe bewalokola Mukama, tuleme okubeera akapande akalagirira abalala bwe bayingira, akalagirira abalala bwe beerongoosa, ayi omuyinza bw'ebintu byonna, ffe okubeera nga tetulongooseddwa, nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, jangu otubeere Mukama, jangu otusumulule, jangu otutaase, Ayi Katonda ow'eggye, tuwe ekisa ekyo mu nda zaffe, obumalirivu obwo Mukama, obukyayira ddala ebyo ebituwalula, obikyayira ddala ebyo ebituwalula Mukama, tuleme okwekkiriranya nabyo, tuleme okwekkiriranya nabyo, Ayi Katonda ow'ekisa, zijjukira statement eyo Mukama, ng'oyogera n'ogamba never compromise with the sin, never compromise with the sin, mpulira eddoboozi eryo nga lyogera never compromise with the sin, tewekkiriranyanga na kibi, kubanga owekkiriranya nakyo mu ddakiika ntono kiba kimaze okuwangula, mu ddakiika ntono kiba kimaze okuwamba. Naye Ayi Katonda ow'eggye, Mukama kyefu tuvudde tusaba nga tuggulawo emitima gyaffe, omuyinza w'ebintu byonna, taata nannyini kulensi, tutwale ku buli platform, buli muntu yenna Ayi Katonda, otuleete ku ddaala, otuleete ku ddaala eri mu buziba bw'emitima gyaffe, eri mu buziba bw'emmeme zaffe, Mukama otuuse ku ddaala eri kyawa ekyo obutali butuukirivu, obukyawa ekibi, okukyawa byokyawa, nkwegayidde Katonda ow'eggye, nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, nkwegayiridde Omwoyo wa Katonda, totukoowa Mukama, nonakwaba abagudde, nonakwaba abalemereddwa, abawuliranga bali mu bunnya, abawuliranga bakubiddwa, abawuliranga n'obulokole buganye, abawuliranga bazitoowereddwa biganye, abagamba ebyobulokole tetujja bisobola, nkwegayiridde Omwoyo wa Mukama, nkwegayiridde Omuyinza w'ebintu byonna, nkwegayiridde Kabaka w'abakabaka, golola omukono gw'otuyambe, golola omukono gw'otutaase, otwete otwerongooseze Mukama, mu buziba bw'ebirowoozo, mu buziba bw'emitima Mukama, mu buziba Ayi Katonda ow'eggye, ey'abaana b'abantu gye batalaba, tuleme kukola bulokozi Mukama nga tubukolera abantu, naye tubukole Katonda ow'eggye ku sitandadi yo Mukama, ku mutendera gw'oyagala, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, evudde tuyimirira mu maaso g'amakya g'olwaleero, Ayi Katonda ow'eggye, nga tuyimiridde ng'ekigambo kyo bwe kigamba, Ayi Kabaka w'abakabaka, nga kyogedde ne kigamba nti buli muntu yenna yeeyawule ku buli butali butuukirivu, buli muntu yenna yeeyawule ku buli tali butuukirivu, ebikubanga omusigi gwa Katonda omulugumu gubeerawo nga guliko ebigambo bino, ti Katonda amanyinya ababi, naye buli ayatula erinnya lya Mukama yeeyawule ku buli butali butuukirivu, naffe kyeva twewaayo gy'oli Mukama, naffe kyeva twewaayo gy'oli Katonda ow'eggye, eri mu Baebbulaniya n'otugamba, mu Baebbulaniya essula ey'e12, ate yo n'oyogera n'ogamba nti kale n'olwekyo buli muntu yenna nga bwe tulina olufulube lw'abajulizi abangi, buli muntu yeejjengako ekibi ekyeyanguwa okwegatta naye, ekibi ekyanguwa okwegatta naye, waliwo ayanguwa okwegatta n'obusungu, waliwo ayanguwa okwegatta n'obukyayi, waliwo ayanguwa okwegatta n'omululu, waliwo ayanguwa okwegatta n'ettima, waliwo ayanguwa okwegatta n'obukyayi, waliwo ayanguwa okwegatta n'obukaba, waliwo ayanguwa okwegatta n'obwenzi, aye omuyinza w'ebintu byonna, omulala ayanguwa okwegatta nabubbi, omulala ayanguwa okwegatta nabubi, nabukaba nabubi, Ayi Katonda ow'eggye, omuyinza w'ebintu byonna, eva twewaayo gy'oli Yesu, nkwegayiridde tuyambe, nkwegayiridde Katonda ow'eggye, mu mitima gyaffe Mukama, mugolokokemu ekiruyi, mu mitima gyaffe Mukama, mugolokokemu ekiruyi, ayi omuyinza w'ebintu byonna, mugolokokemu ekiruyi, okukyawa ekibi nga bwe wakikyawa, ekibi ekyo Ayi Kabaka ow'ekisa, ekyo kyekyakuleeta ku musalaba, ekyo kyekyakuleeta mu bulamala bw'abaana b'abantu, tusobola okuwangula, bwe wajja okuwanguza Mukama, bwe tutawangula ziba zitusanze, bwe wajja okuwanguza, bwe tutawangula, bwe tutakwata ku bulamu bwa buwanguzi obwo, Mukama ziba zitusanze, bwe twekkiriranya n'ekibi, bwe twekkiriranya n'ekyo kye wajja okutujjamu, bwe twekkiriranya n'ekizikiza, ziba zitusanze Mukama, kale omulimu gwo gwalibeeredde eky'ogw'obwereere, lwaki emisumaali gyalibedde egy'omwereere, lwaki omusaayi gwo gwalibadde guyiikira obwereere, nkwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna, kyevudde tusaba, evudde tukwegayirira, weeyabala ku musalaba, n'oteeka akawunti Mukama, n'obala nga tugwanira tulokolebwe, nga tugwanirwa tununulibwe, nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, taata nonako buli awuliranga agudde, buli awuliranga anafuye, buli awuliranga azze emabega, buli awuliranga alemereddwa, buli awuliranga azitoowereddwa, Mukama tunoneko, nonako ku basajja abo, nonako ku bakyala abo Mukama, nkwegayidde Katonda ow'eggye, abatambuddeko olugendo lw'obulokozi, naye amaanyi g'ekibi ne gabawalula ne gabazza emabega, ne gabawalula ne gabazza emabega, ne gabawalula ne gabazza emabega,
ne gabatwala ku ddala ery'okubivaamu ne batwala ku ddala ery'okwagala okudda mu nsi ery'okutambula ng'ensi bw'etambula ery'okukola ng'ensi bw'ekola nkwegayirire Katonda omulamu nkwegayirire omuyinza w'ebintu byonna amakya g'olwalo twerokolere amakya g'olwalo twetaasize bayibuli kyevudde yogera negamba aligulumisa n'atuuka ku nkomerero yalirokolebwa Mukama yalirokoka ye Katonda wakati nga tutambula mu lugendo ebitunoonya nga bingi nga tukyayambadde omubiri oguzitowa nga bintunoonya bingi ebyagala okutuzza emabega ebyagala okutulemesa naye tukwegayira omwoyo omutukuvu naye tukwegayira enkya y'olwaleero naye tukwegayira kabaka wa bakabaka ogolola omukono gw'Omukama ogolola engalo yo Katonda w'eggye ojje otubeere ojje otuwanirire mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu leka wabeerewo okumalirira leka wabeerewo okusalawo munda zaffe Katonda w'eggye tukyayise ebyokyawa tukyayise ebyokyawa Mukama tukyayise ebyokyawa tukyayise ebyokyawa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu erinnya erisinga amannya gonna erinnya erituweereddwa wansi w'enjuba muli omwe tuyimira ne tuwangula muli omwe tuyimirira ne tugenda ku ddala eddala obulamu bwaffe Mukama bukwateko Katonda w'eggye bukomeko kabaka wa bakabaka n'oyo abadde awuliranga yagwa waliwo eyagwa ne yeefumbisa waliwo eyagwa no byekkanisa n'agivaamu naye omwoyo omutukuvu okyasobola okumunoonya osobola okumunoonya newankubadde yaddayo mu bbaala Mukama osobola okumunoonya n'omukomyawo Katonda wange n'omukomyawo Katonda w'eggye newankubadde nga yaddayo mu masabo newankubadde nga yaddayo mu bufumu nga yaddayo mu bulogo nga yaddayo mu mize egy'olubereberye nga yaddayo aye Katonda Mukama osobola okumukomyawo omwoyo omutukuvu taata nevudde tukwegayirira Yesu ayogedde n'agamba siribalekanga bamulekwa sigenda kubaleka mu bbanga naye mbatubira omubeezi omwoyo omutukuvu oyo bw'anajja anabayigiriza byonna omwoyo wa Mukama tweggulawo gy'oli omwoyo omutukuvu tweggulawo gy'oli otusasire otunaaze otuzze bujja oyogedde mu Befeso Essula 5:26 ogamba nti weenaaliza ekkanisa ogyetukulize Mukama ogyerongooseza ogyereetere nga teriko bbala newankubadde olufunyiro nga teriko bbala newankubadde olufunyiro nkwegayidde enkya y'olwaleero Mukama diiringa n'enfunyiro eziri mu ffe Mukama diiringa n'enfunyiro eziri mu nda yange Mukama diiringa n'amabala Katonda w'eggye agali munda yange Mukama agatudde mu birowoozo byange amabala g'ekibi Mukama enfunyiro z'ekibi ez'obutali butuukirivu Mukama ekibi ekyekweka ekyekitalabika Mukama ekyekweka kabaka wa bakabaka ekyekweka mu maaso g'abaana b'abantu nekwegayiridde omwoyo omutukuvu nekwegayidde omuyinza w'ebintu byonna obetente buli bubi Mukama obetente buli bubi Katonda wange aye omuyinza w'ebintu byonna obetente buli bubi twambaza ekiruyi ekikyawa Sitaani n'emizimu gye ekikyawa Sitaani n'emirimu gye n'ebikolwa bye mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu era kyevudde tuyimirira n'amakya g'olwaleero nga twogera nti gwe Sitaani tolina buyinza eri bulamu bwaffe tolina buyinza gwe ekibi tolina buyinza mu bulamu bwaffe tujjawo buli nkwaso omulabe kwatambulira omulabe kwafugira ekyo ekimuwa amaanyi mu bulamu bwaffe bayibuli eyogedde n'egamba eri mu Isaaya n'ogamba nti namulondo ya Katonda enywezeddwa nyamulondo ya Katonda enywezeddwa mu butukuvu n'obutuukirivu enywezeddwa ku musingi ogw'obutuukirivu aye Katonda w'eggye Mukama Katonda w'ekisa tuwa amaanyi Mukama tuleme okwekiriranya tuleme okudifendinga tuleme okuwolereza tuli mu mulembe Mukama oguwolereza ekibi tuli mu mulembe Mukama oguwolereza ekibi nga gukiwa amannya amangu nga gukiwa amannya maweweevu nga tukiyita obunafu nga tukiyita obunafu bw'omuntu aye Katonda w'eggye tusaasire Katonda obulamu ekibi kisigale nga kibi byokyawa bisigale ng'obikyawa aye omuyinza w'ebintu byonna tuleme bisiiga akazigo mu ngeri yonna naye tuyimirire nga tuwangula oba tutambula oba nga tuli waka oba tuli mu makubo aye omuyinza w'ebintu byonna aye Katonda w'eggye abali mu mawanga aye kabaka wa bakabaka nga mu buliwo tebalina kibi kye bayinza kukola naye nga Katonda wange ebirowoozo nga bibayitamu ebirowoozo by'ekibi ebirowoozo by'okwonoona ebirowoozo by'obubi omuyinza w'ebintu byonna ye Dawudi agambye nti ku levo ya kulowooza zenga nalowooza obutali butuukirivu zenga nalowooza obutali butuukirivu mu Katonda yaliziyizizza essaala ye yaliziyizza okusaba nkwegayidde Katonda w'eggye essaala zaffe Mukama zirimu okuziyizibwa olw'obutali butuukirivu essaala zaffe Mukama zirimu okuziyizibwa olw'obutali butuukirivu zirimu okuziyizibwa zirimu okulema okutuuka mu maaso go olw'ebibi Mukama
mukama byetukuumye mu mitima byetukuumye mu kyama byetukwese mu birowoozo nkwegayire katonda wange jangu otwerongoseze ne mu makya g'olwaleero jangu otwerongoseze bayibuli eyogedde negamba nti ye gwalongosa ng'omuweesi bwaweewaawo longosa zaabu nanjijjamu amasengere ayi katonda ow'ekisa yegwe katonda ayonukula n'omuliro mukama katonda ow'eggye mu nze nga mulimu amasengere g'amalala amasengere g'okwegulumiza amasengere g'obubi amasengere g'obukyayi ayi katonda ow'ekisa amasengere ag'emirandira gy'omulabe gali mu nze mukama nsabye omuliro gwa mukama nsaba omuliro gwo katonda wange nsaba omuliro gwo katonda w'eggye nsaba omuliro gwo katonda obulamu oguli preservinga emmeme yange mukama obutagenda mu kuzikirira preservinga omwoyo gwange mukama obutagenda mu geyeena nkwegayire katonda w'eggye kikole gye tuli mukama kikole gye tuli katonda wange bayibuli eyogedde negamba nti gwe katonda atula ayimirira ku gguuliro era ng'olugali lulimu omukono gwo okuwewa buli ŋŋano okwawula ebisusunku ku buli ŋŋano mukama nkwegayire katonda w'eggye buli bususunku byonna ebiri mu bulamu bwaffe buli bisusunku byonna ayi katonda w'eggye beka biwewewe mukama katonda wange biwewewe katonda ow'ekisa biwewewe kabaka w'abakabaka lwawukane n'obulamu bwaffe lwawukane n'obulamu bwe wafiirira lwawukane n'obulamu bwe walokola lwawukane katonda w'eggye mu linnya lya yesu omwana wa katonda obulamu lutuuke ku ddaala nga tutambula nga bw'oyagala mukama katonda wange tukwegayidde omuyinza w'ebintu byonna otukomeko mukama otuyambe katonda w'eggye with your merciful hands o God ayi kabaka w'abakabaka tomenya mukama tozikiriza mukama tosuula eri katonda wange totukubira mu bukyayi naye osaasire mukusaasira kwa mukama mwoba oturestowalingira mukusaasira kwa mukama mwoba okomezaawo omukyalo oyo mukusaasira kwa mukama mwoba okomezaawo omusajja oyo abadde yagwa abadde yannafuwa abadde yabivaamu abadde yawanika nkwegayidde katonda w'eggye tomala kumenya magulu ge mukama tomala ayi katonda tomala kumusula ku accident ayi omuyiza w'ebintu byonna but you with your merciful hands o God with your gracious voice o King of glory osobola okwogera naye osobola okumusendasenda nsabye eddoboozi lya katonda eddoboozi eryogera mukama wange nerinscribing ku mitima gy'abaana b'abantu neryambaza amaanyi nerigaba ekisa okaba lyetuyita enkya y'olwaleero mu linnya erya mukama waffe yesu omwana wa katonda obulamu lulagira obwengula bwaffe bugguke mukama otusumululire ddala okuva mu bibi okuva mu mizze egituula mu families mwe tuzaalwa okuva mu mizze egituula mu buzaaliranwa bwe tuvaamu ayi omuyinza w'ebintu byonna ebirulimi gitwesanga nti emizze egyo habits ezo ayi kabaka w'abakabaka engeri gye bayisaamu ebintu byabwe engeri gye bakolamu ebintu empisa zaabwe mukama ayi katonda w'eggye tusumululire ddala otujje ku ddaala ery'okwenyumiriza nti omanyi nze ndi bukambwe kubanga ewaffe tuli bakambwe omanyi ffe bwe tutyo ayi katonda ow'ekisa muyinza w'ebintu byonna bw'obadde otulokola ogambye ababutuula mu kizikiza bali mufuluma ekizikiza muyingire mu bwakabaka obw'omusana mukama tuvaayo na buli elementi yonna ey'ekizikiza na buli kwekkiriranya kwonna okw'ekizikiza tukweyawulako wayogerera ibulayimu n'omugamba va mu nsi yennyo ogende mu nsi gye ndekulaga eyo gye ndikuweera omukisa ayi katonda w'eggye twambaza amaanyi agafuluma ebuzaaliranwa emize gy'obuzaaliranwa habisi z'obuzaaliranwa conducts z'obuzaaliranwa traits zaabwe mukama karakita zaabwe ayi katonda enneeyisa zaabwe mukama tuzeeyambula tugaana ozeenyumirizaamu olw'obunafu tugaana ozeenyumirizaamu ezezakwata abaana b'ennyumba eyo ezakwata abaana abawuwala ne gye bafuukira emize ne babeera bwe batyo ne kifuuka ekitundutundu eky'obulamu bwabwe amakya g'olwaleero tusabye mukama otwegogolere tusabye aye katonda otudisconnecting n'amagomba ago n'obuzaaliranwa obwo otudisconnecting ne traits ezo twajja kuba kitaffe twajja kuba nnyaffe mukama nga maama bwe yabitambuliramu nga naffe bwe tubitambuliramu nga maama bwe yabikolanga nga naffe bwe tubikola aye katonda w'eggye tusiguukulule mukama tusiguukulule mu mirandira egyo tusiguukulule mu mirandira gy'obubi tusiguukulule mu maanyi g'ekibi tusiguukulule mukama nkwegayidde omwoyo omutukuvu nkwegayidde omwoyo wa katonda muffe mutondebwemu embala ya katonda ey'obutukuvu n'obutuukirivu nga kyetuyayaanira nga kyetutambulirako obutukuvu bwa katonda obutuukirivu bwa katonda nga bwe tunywegera obuli ku makya obuli kawungeezi mukama oba wali watulaba oba tewali atulaba mu linnya lya yesu omwana wa katonda obulamu obutukuvu n'obutuukirivu bwetubeerera ekyambalo obutukuvu n'obutuukirivu bwetubeerera ekyetubiibiita mu mitima gyaffe etuli pressinga mukama tuli
replacing ebirowoozo ebibi n'ebirowoozo by'obutuukirivu n'ebirowoozo by'obutuukirivu n'ebirowoozo by'obutuukirivu biba bituula mu nze biba bigolokoka mu nze biba bitambulira mu nze biba bigolokoka mu nda yange biba bigolokoka mu birowoozo byange nkwegayidde omwoyo omutukuvu nkwegayidde omwoyo wa Katonda mukwano gwange ennyamba mukwano gwange tuyambe tweyambire Mukama tweyambire ayi Katonda tweyambire Katonda w'eggye okwate ku bikolokolo Katonda w'eggye emirembe gino gye giva eky'ebirowoozo ebibi evil thoughts of God nkwegayidde Katonda obulamu obanga otulokodde n'otujja mu mikono ya Sitaani naye ne Sitaani n'agamba nti kambaleke naye n'atujogera eno n'atujogera mu bwakabaka n'atujogera mu nnyumba yo ayi kabaka ow'ekisa omuyinza bw'ebintu byonna wabeerewo transformation wabeerewo okuleka wabeerewo okuba mabega mu linnya lya Yesu Omwana Katonda obulamu Bayibuli bwe beegamba nti bwe tulokoka ofuuka kitonde ekijja Mukama ntusaba obulamu obwo ayi Katonda obw'ekitonde ekijja obulamu obwo Mukama bwensaba obulamu obwo Katonda wange bwensabira abalokoka bwensabira ba prayer watchers bwensaba Katonda w'eggye obulamu bw'ekitonde ekijja obulamu bw'ekitonde ekijja obulamu bw'ekitonde ekijja obulamu bw'ekitonde ekijja obuwangudde ekibi obulamu bw'ekitonde ekijja obutambulira mu butuukirivu obulamu bw'ekitonde ekijja obutambulira mu butukuvu obulamu bw'ekitonde ekijja Mukama bw'ennangirira obulamu bw'ekitonde ekijja Mukama bwe tusaba obulamu bw'ekitonde ekijja bwe tuba tunywezebwa obulamu bw'ekitonde ekijja Mukama ayi Katonda ow'eggye ng'ebyatutambulanga nga byetwatambuliranga mu Katonda wange nga tubikubidde eddala amabega nga tebikyalina kkubo nga tebikyalina kifo mu bulamu bwaffe Katonda obulamu mu magenda gaffe Katonda ow'eggye nga tebikyalina bwe bituula nga tebikyalina bwe bibeera nga tebikyalina bwe biyimirira mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda obulamu Mukama golola omukono gwo Mukama golola engalo yo eri obulamu bwaffe Katonda ow'ekisa otukole nga bw'oyagala Mukama otwerongooseza era tukyukira amagombe tukyukira amaanyi g'ekibi tukyukira Sitaani n'ebikolwa byo nti tolina buyinza mu bulamu bwaffe tolina buyinza tukwegaana nyimirira mu linnya lya Yesu okwegaana n'okweyawula ku mize gy'obuzaaliranwa okwegaana mu mirimu egyo gyonna mu bikolwa ebyo byonna mwe Sitaani mwe wafugira ng'ofugira mu baganda bange wafugira mu bazadde bange wafugira mu baasooka mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda obulamu nkweyawulako nkwegaana tolina buyinza mu bulamu bwange tolina buyinza mu magenda gange tolina buyinza nkulagira ofulume nkulagira ogenda mu nsenyenkalo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda obulamu yawukana n'amagenda gange yawukana n'obulamu bwange yawukana n'endowooza yange yawukana n'endowooza ekiva gy'oli Yesu tunatambulira mu kitiibwa ekiva gy'oli ayi Katonda tunatambulira mu kitiibwa ekiva gy'oli Yesu omuyinza bw'ebintu byonna nga tuwangudde nga bwewawangula naffe bwe tusaba gweyawangula amagombe yangu otuwanguze gweyawangula amagombe yangu otuwanguze gweyawangula omusalaba yangu otuwanguze gweyawangula amaanyi g'ekibi yangu otuwanguze Mukama nange mpanguza Yesu mpanguza wanguza omwana w'obuwala oyo wanguza omwana w'obulenzi Mukama muwanguze wakati mu bikemo muwanguze Katonda w'eggye muwanguze kabaka w'abakabaka yesanga bwesanze ng'asunguwala mangu yesanga bwesanze ng'anyiiga mangu yesanga bwesanze nga naye akemeddwa nga naye awaluddwa nkwegayidde Katonda w'eggye weyawangula amagombe jangu otuwanguze Mukama jangu otuwanguza ayi Katonda wanguza omusajja oyo wanguza omukazi oyo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda obulamu tuwanguze ng'ekkanisa tuwanguze Katonda wange tuwanguze Katonda w'eggye wabeerewo obuwanguzi obuva gy'oli obuva gy'oli Mukama obuva gy'oli Yesu obuva gy'oli ayi Katonda obuwanguzi obuva gy'oli ayi Omwoyo omutukuvu Taata tuwanguze Mukama tuwanguze ng'ekkanisa tuwanguze Katonda w'eggye bwetulaba ab'amaanyi batanga bawaluddwa batanga bazze mabega ayi Katonda w'ekisa bwetulaba emize bwetulaba ekibi nga kiwaguziza nga kituuse mu nnyumba ya Mukama nga kituuse awatukuvu abaali bayimiridde nga kati baddiridde nga kati banafuye nga kati bakompromisinga n'ebintu bye bakyawanga Mukama n'ebintu bye bavumiriranga ayi Katonda nkwegayidde Katonda w'eggye tukomezeewo ekiruyi ekyo tukyawe ekibi ekkanisa ekyawe ekibi ayi Katonda w'eggye tuddemu tukyawe walimu okuba enkolagana wakati waffe Mukama n'obutali butuukirivu walimu okuba enkolagana wakati waffe Mukama wamu n'emirandira gy'ekibi nkwegayidde Katonda wange nkwegayidde Omwoyo omutukuvu tweggulawo gy'oli jangu otwambaza amaanyi jangu otwambaza ekisa jangu otwambaza amaanyi wawangula emagombe osobola otuwanguza etuwangulirwa amagezi gaffe amagezi galemererwa amaanyi gaffe galemererwa okufuba kwaffe kulemererwa naye bwe tukwesiga oyinziza nnyo Mukama okutuyamba tuteeka wansi amalala tuteeka wansi okwegulumiza mu ngeri yonna Mukama wonna bwe tubadde twerowoozako
tulowooza nti ffe twawangula naye tubadde tulowooza nti ffe twayitawo naye tubadde tulowooza nti abana be balemererwa kwegayidde Katonda omulamu kwegayidde Yesu jangu otubeere byonna tubiteeka wansi byonna bye twelowooza babiteeka wansi Mukama gw'ogulumizibwe Yesu ogulumizibwe gulumizibwa mulamu waffe eyakola ku musalaba eyawangula omusalaba gulumizibwa mulamu waffe ng'otuwanguza ng'obetenta ng'omenyamenya ng'ozikiriza ensigo y'ekibi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekezikirire ayi Katonda bw'eggye tugambe eyokyebwe Yesu eyokyebwe Mukama eyokyebwe Katonda bwange ezikirire Mukama ezikirire Katonda omulamu ezikirire Olinnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda bw'eggye ekibi ekijja olw'okegulumiza abamu beegulumiza olw'ekyo kye bali Mukama omulala yeegulumiza waliwo okwegulumiza wakati mu mutima gwe Mukama yeegulumiza lwa bulungi bwe yeegulumiza lwa sente z'omuwadde yeegulumiza olw'ekyo kyali yeegulumiza olw'okuba alinnya ennyonyi mbu yeewaabwe tebagirinnyangako ng'awulira okwegulumiza munda mu mutima gwe Mukama munda mu mutima gwe Katonda nge alinamu okwenyumiriza ng'awulira nga wa kitalo awulira nga yakyuka nnyo awulira nga kati yafuuka mulala enkwekayidde Katonda omulamu ago gonna malala gatwale ate ensigo ezo bekazibe tentuke ayi kabaka w'abakabaka zisiga okululwe ng'ekigabo kyo bwe kyogera nti buli kisimbe Katonda kyataasimba yakusimbulwa Mukama n'olwaleero simbula Mukama simbula mu bulamu bwaffe buli kisimbe kyotaasimba ayi Katonda bw'eggye mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ate erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe omulungi omwoyo omutukuvu otuwambaatire otuwanirire ojja tuyisaawo bayibuli eyogedde negamba nti bw'otyo bwe wajja Isirayiri wakati mu Misiri mu bibawaatira eby'empungu ayi kabaka w'abakabaka naye naffe Mukama bw'otyo bw'otuwambaatira bw'otyo bw'otuwanguza lunaku ku lunaku bw'otyo bw'otuwanguza lunaku ku lunaku kubw'ebiwawaatiro eby'omwoyo omutukuvu olw'omukono ogw'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu eri emizimu egyo tugyokya muliro eri Sitaani oyo tumwokya muliro Sitaani tolina kifo wulira mu mitima gyaffe tolina kifo mulamu bwaffe tolina kifo totufuukira nkonge zitulemesa tuuka eri Katonda totufuukira nkonge eggulu lyakulema era enkomerero oyo kuzikirira n'olwekyo kiva tukusigukulwa nti va mu bulamu bwaffe nti va mu magenda gaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tuwonzaayo Katonda omulamu ate abaweereza abo tubateeka mu mikono gyo abadde bakubiddwa abadde bawanguddwa abadde balumbiddwa mu linnya lya Yesu bawangule badde mbwambala amaanyi wabeeriwo Katonda bw'eggye olulimi olw'omuliro ogugolokoka ekiruyi ekigolokoka omuntu yeekuŋŋaanye agambe nti naye obulamu bwe buti nabuyingiramu ntya obulamu bwe buti bwatandika ddi wabeeriwo okukoowa wabeeriwo okukyawa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omuntu akyawe omusumba akyawe omuweereza akyawe omuwendiga ekyawe ekintu ekyo ekyagiwalaawala ekyagiwalula ekyagigoba mu kkanisa ekyagigoba mu kuŋŋaana ekyagigoba mu kusoma bayibuli ekyagigoba mu kusaba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu omuliro gwa Katonda nga guyita omuliro gwa Katonda nga gwokya emizimu nga gwokya Sitaani nga gwokya buli kikolwa kyonna buli mulandira gwonna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ate kyevudde tunnyika wansi w'okubeera bwoko wansi w'omwoyo omutukuvu wansi w'amaanyi ga Katonda gegaba gafuga mu bulamu bwaffe gegaba gatukulembera gegaba gatuwanirira mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Mukama tukwesize abaga gw'olina amagenda gaffe Mukama gw'olina amagenda gaffe Yesu gw'olina amagenda gaffe Mukama tuleme okugobebwa ebweru tuleme okuumirwa ebweru tuleme okugobebwa ayi Katonda naye otuzze bujja we need a revival tukomewo Mukama mu ntiisa eyo bwa Katonda bayibuli egambye mujje mwenna abatya Mukama mwenna abatya Katonda mujje mwenna muwulirize omuwandiisi wa Zabuli bw'agambye ti mujje mwenna abatya Katonda mujje mwenna abatya Mukama mujje muwulire Katonda byakola mujje muwulire Katonda byakoze ayi omuyinza w'ebintu byonna Mukama ng'okola ebikulu n'ebyamaanyi ayi Katonda w'eggye buli olukya munda muffe Mukama
wabeerewo eddoboozi, wabeerewo amaanyi, wabeerewo embavu eziwangula mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Weebala Omwoyo Omutukuvu, weebala Omuyinza w'ebintu byonna. Okomyewo ekisa eky'Omukama eky'obutukuvu n'obutuukirivu, okomyewo ekisa ekya Katonda, convictions ez'Omukama ezaayogeranga nga zoogera naffe Mukama awatali akubiriza, nga tewali atugamba nti ekyo kyamu, naye okwogera kw'Omwoyo Omutukuvu, naye okwogera okw'okwekyama, naye okwogera okw'okw'omunda. Mukama eddoboozi eryo likomewo, eddoboozi eryo likomewo, eddoboozi eryo likomewo, lidyogere naffe Katonda w'eggye. Naffe tunaayimirira, naffe tunaawangula. Mukama erinnya lyo liweebwa ekitiibwa, otwerongooseze. Ayi Omuyinza w'ebintu byonna, tukuwa ekitiibwa Mukama, tukugulumiza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Weebale Mukama, weebale Yesu, weebale Omwoyo Omutukuvu, weebale kubanga bwe tusaba owulira, weebale kubanga bwe tusaba ogolola omukono gwo n'otuwonya, n'otuwalula n'otusembeza. Tuwanguze Mukama, tuwanguze Omwoyo Omutukuvu. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mwe tusabidde n'okwebaza. Amiina era amiina. Nkwana Mukama abampeera ennyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kubeerawo. May God bless you so much. Hallelujah. Mwebale nnyo mwenna. Nebazaako mikwano gyange abangulidde akatabo ka humility. God bless you. Thank you so much. Mwebalire ddala. So ne abagenda tugulirayo ku data nammwe temwerabira, mukozesa ennamba eyo ya 0706 480558. Osobola kutugulirayo ku data mu ngeri yonna nga Katonda bw'aba akusobosezza. May God bless you so much. God bless you. We meet tomorrow. Amen.